tweyanza mukulu Lumalu okutuwa omukisa guno okwagaliza ku b'enganda zaffe Krisimansi ennungi n'omwaka omuggya ogw'emirembe. Ka ntuse okwagaliza maama wange omulungi mukyala Namukosa Jennifer ne taata wange omulungi omwami Lebbya Musegawa ab'emagala Nazigo Bugerere. Mbaagaliza Krisimansi ennungi n'omwaka omuggya eby'emirembe n'essanyu. Njagaliza baganda bange abali e Uganda n'abali emitala w'amayanja. Omukyala Bukirwa Mmire ng'ali Abu Dhabi mwagaliza Krisimansi ennungi n'omwaka omuggya ogw'emirembe. Omukyala Nantume Esther ng'ali Saudi Arabia mwagaliza Krisimansi ennungi n'omwaka omuggya ogw'emirembe. Abaana bange bonna mbaagaliza Krisimansi ennungi n'omwaka omuggya ogw'essanyu. Mikwano gyange, baganda bange abali e Uganda bonna mbaagaliza Krisimansi ennungi n'omwaka omuggya ogw'emirembe. Basumba bange bonna, mikwano gyange egiri emitala w'amayanja bonna mbaagaliza Krisimansi n'omwaka omuggya ogw'essanyu. Omukulu Lumalu Kakande nkwagaliza amazaalibwa amalungi, nkwagaliza Krisimansi ennungi, nkwagaliza omwaka omuggya ogw'emirembe n'essanyu. Era nga nyongera okwebaza, weebale kuyamba bankuba kyeyo, weebale kutubeererawo newankubadde tuyita mu bisoomooza bingi naye oyina engeri gy'otugumya. Nyongera okwebaza. Nsigadde nze Nantongo Lilian nga nsinzidde Abu Dhabi. Nze Jackie Asimwe ndi Saudi Arabia. Njagaliza mbange kusalama rodi ya mazali wa malungi ni baganda bange Juliet, Jime n'abaana bange bonna ni Michael Lastborn 20 Pavini mbagala nyo naye Lumalu kwagaliza amazaali wa malungi ni happy birthday nungi mbagala nyo nyo program zo. Nze Jazira ntumira mami wange Akelo Aisha ntumira abaana bange bonna Norasha Draka ntumira mikwano gyange gyonna njagala okuvaawo e Makerere mu kibuli nansana nankulabya kiwuunya ntumira bakojja bange bonna abesoroti bonna bataata baagala abalabe bazuri amazima nsanyusa okubalaba nsanyusa kama Lumalu mukama akuwa omukisa okutuwayo kacansi kano bampita tukamuhabwa Suzani mbobeera nnyo zuri amazima eno era mukama akuwa omukisa ku byokola nze kwagaliza abantu bange Krisimansi ennungi omwaka omulungi tumirako maama wange tushabe peace taata wange benguza Elias baganda bange abaana bange Abigail Ryan mukyala gwenjagala omulungi bamuyita Mwesigwa Sise alabirira abaana bange ndi mu Saudi Arabia nagenda kukola nviira rukunjiri bwambala ndi mukyala mukiga mbagaliza mazaali wa malungi aga Yesu Kristo nga mbagaliza n'omwaka omulungi ogw'emirembe omwami Lumalu nkwagala nnyo saluti. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza Mr. Lumalu ndi Mutesa Kola. Mwebale kutuweereza bambi. Tusiima obuweereza bwammwe. Ono simple nubi yati nga nsizidde wa ne Saudi Arabia.
ntumira kwa mama wange Karungi Madina ne ba sister banje babiri Sara ne Mariam then brother wange Sharif no mwana wange batusa Shuraim Umaru nga basinzida we kamwenge magalizo omwaka omulungi bambi gubabeerere gwa mirembe. It's me, Sara Nalwega. I'm in India. I just wish my mother happy Christmas, my daughter Shivan happy Christmas. I wish everybody at home happy Christmas, Merry Christmas and previous New Year. I love you so, so much. Happy Christmas, Mommy Joy Barbara Kabami. Happy Christmas, Wumal Kakande and Mutesa Kola too. Mwasize mtia mugamba mtia kansubire muli bulungi amanya gange nze Mbabazi Fatima tumirako mama wange Kabagi Monica baganda bange bona tata wange ne mukwano jange mwena family zula amazima express mbagala nnyo mbagaliza Christmas enungi n'omwaka omupya ogujja gubabere gwa sanyu. Big up Mr. Umar. Mpita karo kato ntugabire ndimu Saudi Arabia mutauni ya hei soko kwewa za management ya Zula ntimuwe vale tuwa chance no sobulo tumila kwa vana fe vetukola na vo vetuali tukola na vo families za fe ni mikwano ja fe titweva tuwa agaliza siku kule nunji no mwako muja na dalabi nalimkola na vo kunasa bazadde bange abentebe nabe bushenyi tinyongero bagaliza omwaka omujja ne Christmas enungi ebabeere ya mulembe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya nafukadi ya Chiza Ali. I wish you a Merry Christmas and Happy New Year, Team Zula Mazima Die Hard, Team Zula Mazima Express, Mami Nalongo, I love you so, so much. I wish you a Merry Christmas and Happy New Year, the family of Ali Chibirige, I wish you a Merry Christmas and Happy New Year, the family of Ali Kasuja, I love you so, so much. May the Lord protect you with infinity favors, inshallah. Baraganga kwa Singa Agnes ndi wana Saudi Arabia. Nsaba kutumiraka abantu bange n'okubagaliza Christmas enungi. Nsoka ne mama wange Toisa Edith aho ya Rusozi, nyongera Sister Martha, Sister Viola, Sister Grace, Sister Florence, Sister Faith, Brother Kasaija ne Brother John. N'abana bange Happy Elvis ne Ken Gabosh. Farida andi wano Saudi tumira kabla bibazula amazuma mwena familia yange yanjuchi mama wange abana bange bagaliza Merry Christmas and Happy New Year. Wow. Merry Christmas to you all van baba uliriza na balabi bazula amazuma andi fani wazula amazuma from Rwanda. I would like to wish my Merry Christmas to my mom, Narukenge Sala, Mama Baya Wembarwa, Abantu Bonna Wembarwa Namugongo, Ntumila Kutata Wangi, Mom Charles Mgemba Wena Chifuma, Ntumila Kunyazara Wangi Mchala Aaron Nankoto Wemasa Kankoni, Mwagala Nyo, Ntumila Kumugala Nasanga Maureen, Makons Martin, Jali, Byron Semambo, Churu Richard, that is Margaret. Wuna mbagala mba wishing la Merry Christmas and Happy New Year. Wano muse mbiayo kwa wade kakodio. Mwami wangana de Rubega na mwana wange. And Michelle na Rubega. I love you all.